Daily updates on the MMTV, daily updates ku MMTV. Webale nnyo kubeeranga weekumira ku MMTV, webale nnyo kusubscribinga, webale nnyo kucommentinga, webale nnyo kusharinga, webale nnyo kubeeranga osharingako ne banno nabo ne balaba MMTV. Gwe tanaba kusubscribinga awo wansi tulabikenga tweyongerayo ddala n'amawulire. Wamala subscribinga okone ne kade akali awaggulu akaliko all nako okakoneko tulabenga tweyongerayo ddala n'amawulire. Amawulire no getulina leero gakwatagana ku baana abo nga wobalaba awe bali kuliko abalenzi ba B2C kuliko ne Edilisa Musuuza. Amawulire no getufunawo essaawa zineeno galaga enkambi ya B2C ne Edilisa Musuuza tebali bulungi, like tebali mu tamzi za kabi nnyo. Tumanyi bano bade bamukwano okumala ebbanga era bakuba n'oluyimba bonna oluyimba lwe bayita Kapande. Balukuba bonna ba B2C ng'okwogasse ne mwana mulenzi Eddie Kenzo. Babaze ebbanga nga bali chali era nga batambula bonna. Eddie Kenzo yabawa ne kolabo eyabakolera obulungi ennyo eyo gye bayita Kapande. Kakati amawulire agali okutuuka ku deski yaffe galaga nti bano abalenzi bafunyeemu obutakkaanya wakati waabwe ne Eddie Kenzo olw'ensonga za Rema Namakula. Era essaawa zineeno tetugenda kukuluyisaawo, tugenda kuba nga tukuwerawo amawulire gennyini tubere nga tutambulira ddala mu maaso. Kankufunire omusasi waffe akwongereyo neggulire eryakabi ennyo. Subscribinga awo wansi tulabike nga tweyongerayo n'amawulire. Kola kimu kya kusubscribinga, sharinga, commentinga kawo otubulire osinziddewa gy'oli okutulabira essaawa zineeno zonna. Njala tumirako abantu abali e Dubai, Oman, Abu Dhabi, abali e Saudi Arabia ne teams ezenjawulo abali e South Africa, abali e Netherlands n'abali mu nsi ezenjawulo. Kankulekera omusasi waffe akwongereyo neggulire ya Eddie Kenzo ne B2C. Manyi nti abavubuka ba B2C okuli Delivery Julio Kugata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Mistari ne musajja omulala Rwagamafini amanyikiddwa nga Bobby Rush bachali ba Edilisa Musuuza, naye nga ate system omukwano gugenda gufa mpola bano ababiri oba campuses ne bbiri B2C Kugata ne Musuuza bagenda mu studio ne bakola oluyimba lwabo olwasooka era oluyimba luno lwatambula nnyo baluyita Kapande lwababeezaawo omwaka ogwa 2008 awo ebali nga tebalina luyimba nga gutujjageza fedinga. So abantu abo Kenzo n'abawa oluyimba olumanyikiddwa nga Kapande lunono lwatandika okuba nti lugata Kenzo okubeerawo oluganda n'aba B2C mpola era nga Kenzo mu mutima mulungi yakwata mukyala wamanyikiddwa nga Rema Namakula n'abagabira abavubuka ba B2C ne bakola oluyimba ewa Nisimu olumanyikiddwa nga Gotoja. Binono Kenzo byonna abikola nga yagala kuba nti ayamba abavubuka ba B2C kubanga beremeza ku ntiko y'okuyimba because abayimbi bangi abali batandise okubaletera speed era nga akaliye yaabwe yali egenda efa mpola oluvannyuma lw'okuba nti baali bayawukana ne Under Events oba baali bawukanye ne yali manager waabwe amanyikiddwa nga Under Events. Kenzo yakwata Rema n'abatwala mu studio era ne bakola oluyimba Gotoja. Luno oluyimba lwavaamu akabasa era nga ebigambo by'aba B2C bye bawandika mu luyimba luno byali mbu indirectly bikona Edilisa Musuuza. Ebigambo bino okuli Wamponya Bulafuniga Busemyekozo mu luyimba Gotoja lwavaako lwaleeta akabasa lwavaako fitina lwasiikula fitina wakati wa Edilisa Musuuza Kugata ne bavuka ba B2C. Atenga recently era amawulire gavayo nga galaga nti mwana muwala amanyikiddwa nga Rema Namakula yali atandise okuba nti ayagala oba okweganyiza actually yali atandise okuba nti ayagala omuvubuka wa B2C amanyikiddwa nga Delivery Julio, akavubuka akakalinga Kanyarwanda ako akawanvu akalina akayinda akawanvu. Atenga at the same time mbu yali atandise okuba nti yegwanyiza ne Mistari era nga system bano ababiri bali batandise okuba nti bazitambisa mpola. Eddie Kenzo okuba nti atandika okuba nti awulira ebintu bino yatandika okuba nti aswakira n'okuba nti asindika message ez'ettabu nezitiisatiisa abaana bano n'abagamba nti mukwate ku bintu ebirala muzanyire buli kimu kye mwagala naye munviire ku mukyala. Aba B2C bamuddamu nga bamusekera nga bagamba nti musajja watu olabye because byogerako tobimanye gono gweyita mukyalawo waliwo omusajja eyamutwala edda ate nga naffe tufunako share yaffe because atugamba nti ali single and searching you amuvaako. So nolwekyo oliwaddemu okuba nti naawe onuna kuvu because omukyala takyaliwo. Omukyala ono akiteebereza okuba nti agenda bamutwala dda era nga
mukuba nti Eddie Kenzo afuna obubaka buno yatandika okuba nti yeebuuza mpola mpola ani yatwala oba ani yasigula mukyala we agenda okigwamu nti Rema n'abavubuka bano batandise okuba nti bategeka meeting z'embaga ez'okwanjula era nga embaga n'okwanjula era nga wayita ennaku mbale bubazi nga oluyimba lumaze okufuuka hit Rema n'amakula n'alangirira okukyala kwa Dr. Hamza Ssemunya era nga okukyala kuno kwali saidi z'ebukoto era nga mukudakika entono nnyo nga kwakayitawo Rema n'amakula yalangirira embaga eyali saidi z'Nabbingo amakula agawedde emirimu era nga Rema yamala ebbanga nga yefuza amawulire. Kenzo yalowooza nti abavubuka ba B2C tebasobola kumuvaamu kuba nti bagenda kuyimbira Rema n'amakula naye nga ate abavubuka bano baali bakumwanjo nnyo kuba nti bapikamu Rema era nga ne ku mikolo gwa Rema abavubuka bano bajja ne bayimba ennyimba nnyingi kogata n'oluyimba lwe bakoleramu Edirisa Musuuza olumanyikiddwa nga Gutuja baluyimba era nga luno oluyimba ze zimu ku zaali ezabyafaayo ku mukolo ogwo era nga enduulu yakuba era nga abantu bangi abatandika okuba nti badiyisaamu Edirisa Musuuza amaaso then mpola mpola Edirisa Musuuza agenda nga amanya nti oba oli awo abavubuka bano banekuba mu mitima ne baba nti bambeerako okuba nti bawana Rema n'okuba nti oba baba nti tebagendawo naye ate Rema agenda nga abasemeza mpola mpola era nga Rema yatandise okuba nti abasika abatwala ne mu maka ge eri saidi z'Namugongo. Abavubuka bano tebava wa Rema n'amakula abavubuka bano eva bali ne Rema 24/7 ekitandise ekintu kino era kyavaako recently babegawo okuba nti ne Dr. Hamza yewalikira nawo mukuba nti Rema ne B2C bali so close Edirisa Musuuza kino ekintu tekimugisa bulungi kubanga bano abavubuka yabawoninga dda ne batamuwulira n'okuba nti kati kimulagira ddala nti bamuyisaamu amaaso wabalusewo olutalo oba embiranyi wakati wa B2C ne Edirisa Musuuza luvannyuma lw'okuba nti abano ababiri tebava wa Rema n'amakula era Kenzo agamba nti bano abavubuka yagezaako okuba nti abayamba mu mutima omulungi n'okuba nti abasembeza n'okuba nti apromotinga career yaabwe kumbe abavubuka bano bakozesanga omutima omulungi ogwa Edirisa Musuuza gwe yali abalaga okuba nti bamukuba emisumaali ewa mukyala we n'okuba nti bamusigula era nga yensonga lwaki abavubuka bano Rema okugenda kwaviira ku bavubuka bano okuba nti bamusigula n'okuba nti bamuwa time eri excess n'okuba nti batandika abamu n'okumusaba akaboozi mbu Juliyo yamusaba akaboozi naye bakana era nga Rema olwaloza ku Juliyo batyo n'awunga amaka g'omukulu kwe kusasika twogerera olutalo wa B2C ne Edirisa Musuuza lutandika butandisi era nga tulina okuba nti tubasabira okuba nti tebayiwa musayi because Edirisa alina obusungu bungi ku bavubuka bano mpola mpola. Rema ayawudde omukwano ogwa B2C ne Edirisa Musuuza era nga bano ababiri tebasobola zino kampu ebbiri big talent kogata ne B2C oba Born to Conquer tesobola kuba nti zemeetinga wantu wona bino n'ebirala byoba olina mu episodes zaffe ziddako sigadde ntambi kimuso omukutu guli gumu baguyita Uganda mu Kamoli. Subscribe tubeere nga tutambula mpola mpola ffenna. Bye bye.